Ikumbani ya wabugweri Godfrey Wayabire akomye omugwango oluvannyuma lw'emyezi ebiri ngali ku bugenyi mu Amerika gy'abadde ng'asakira abantu be ku kisaawe Entebbe ayaniriziddwa baminisita be era ng'agenze butereevu mu maka ge agasangibwa e Sseguko. Yeso za kafone ba minister be erolva nyuma saba wandisi wa Ikumbania Tom Mbulamberi ayogeddeko ne bannamawulire ono ategeezezza nti obumulumulu obuliwo Kumbania abuuza olw'ensonga nti ministry y'ekikula ky'abantu ekoze kasobo okusaya Ikumbania wayabire mu gazeeti ate ng'emikolo gy'okumutuuza gyakolebwa mu lwatu okubiriza abakwatu w'ensonga gyeggweokobenga e ministry y'agenda egezeeko okulanga omusolo kokulungi egazeetinga Ikumbania wasujjofulamayabire alemu kubanga yesiitaala ku mirimu gyakola akolenga mumaliri nga mate nti niyo teyite abantu gebamalira okulonda. Ayogedde ku bugenyi bwa Ikumbania mu Amerika bwagambye nti bwakubala ebibala bingi omuli sikaala projekiti ez'enkulaakulana n'ebyobulamu. Edward River batusuubizirye Referral International Hospital bakulituwa batusuubizire okuzimbira Pharmacy Center n'ikolero erikola malezi batusuubiza otuzimbire ekisaawe ky'omupiira ekyamaanyi kimu. Akuutidde abagweri okubeera obumu n'abakulu b'ebika n'abasaba okuva mu njawukana.